nke kugena mfieta ngobwela waketa luba ba eh embere yabera pressure nginga hola ba woman theater anti singa mtu aingira theater wabayo kuvayo nokutavayo kokuja yo muntu wa Ebisele singa akazi mba mgeno kuwara waliwe mbele uji mbele mwa ba mtu because vita jitu wakano tuisize miyaba date ya mgui kutoka watu kide mtheta katante sabata haba siza haba theater tituwe numara kuma teba kulinda lukumi obo kuzaini na kunga mbele wa satu kasaba pimo mwana nti hakuze kusikane kula nganti azagwa wati nebo ati date wati nebo ati yewe mlaga nti hakuze yewe mlaga vichimunga soro vama te wala katia theater Awabe ewa katonda yabasigadde wo yachovola ba namara genda wana bisama lokakande wo okusalade na ntika ko mukisa na mpana mafuta na mukama takuwa abakito ni njakwa lonji nenga tibwaya na kitata kya theater Fufigo kuzala kino kitegeeza kijulu eri abantu banja ndi bakwisamu amaaso nga tozaala tokola ki okubanga ozadde omwana bwa kiwe kyakuyiga eri abantu abogera samwa samwa ekyokubiri nti naine songa zanga lwaki nafuna okutoola omwana oyo era nabagamba nti okufumiintiriza buli muntu kyoba okolagezako okufumiintiriza nekulowooza nanibagamba nti ndowooza nsonga yankizo nnyo mugendo lwokuwangula oba okulemererwa okufumiintiriza nsonga ya buvumu nnyo omuntu atafumiintiriza bubeeranga bwongo bufu obwongo bufuba nga liita zero n'obunyigatako zero kumi sigala ekola zero kati buli mu kyokolagezako okufumiintiriza nti bw'oyogera fulufiga tazala yasiri ya majinti aninzaala egwanga ogenda tutikamba ki lwakuba nti tugenda netuyitawo ebintu bye tukola etuba obutamanya obutamanya butusibidde mu butamanya ate tamanyi yonayo nsonga ya bulabe nnyo mu bwongo bw'abantu so abantu asinga bakumanyi nga mama flower ono mwana wo wakumeka nina abaana bangi ndi mukazi mu Uganda atabalirwa baana nina abaana bangi mbadde n'abaana kumi na mwenda kati nyongedde kunoni ninkanze b'enzala nganze mu lubuto bali basatu lwakuba nti abaana bange sibaagala mu public n'omwami wange njagala basigaza obulamu bwabwe obuli sekweti kubanga saawaagalira nsi nayagala nazaala abaana bange n'omusajja nayagala musajja wange saagala ba public ndi mukazi mulungi ate ndi mukazi yakolamu ndi mukazi mugimu ndi mukazi musava ndi mukazi ayimiridde alawa buli muntu ate nga ndi serebu so kakati ekyokuntekako abasajja abahundi abangi abasajja abangi buli kirungi omuntu akyeyagalizaera buli kirungi kyeyonaayina kati obadde oyagala beyagalizaani beyagaliza bifuluusi nga fulufiga ndi bonaga mu uganda ndimu fulufiga omu nze mukazi ayina akazigo nze mukazi osobola okugamba nti ono mukyala omusava waati lwaki mukama nange tampa ekyengera kya allah kino taata wa mwana wange samwagalira bantu era nze namuyagalira ali mu gavumenti lwaki omboza ebibuuzo ekyo sekyakyo okumwogeraku mulinda emikolo ogenda kwanjula bwe ndi banjagadde banga ntuusizako sentensi ina tewali kiŋŋaana kwanjula naye si kyekiseera tukyali mu kulaba nga tutereza mindiseti y'abavubuka mu ggwanga n'okulaba eggwanga naffe nga litebenkera kubanga buvunaanyizibwa baffe fenna bannayuganda okulaba nti eggwanga tebenkerufu ensonga ezo njagala kutegeeza abantu nti si mu nsi abantu basiika nawe tuyinza okuyombagana tuyinza okwogeregana ebigambo ebisongoofu but at sometimes omuntu waaba ng'azadde tuyina okuba nga tudda wamu mitima tumukongulagiratinga mbadde ne fights nyingi ne fulufiga nga simanyi kyatuuse n'okukola ki n'okuzaala bigambo bingi byenayogera nga nze isima ndi muntu nyiiga but nzikakana mu mutima ne ŋŋamba fulufiga my sister congratulations webali kuzaala Museveni Karosi Pal erinnya likyazibuwaliddemu nga womanyi abakadde naye njadigetinga nga nditegera mpola ki mpola biriyamuju fulufiga nze naye tusobola oyomba kuba muto waliwo abawala abaana abatawaka bagere ne bayitirire kyejo nayitirira ku banneya sometimes nga yeetaaga erenda muki mu famiry nina okujja ne mugamba kigwano oyise olina okukola ki okukoma however ebyo byaggwa twase tulinga dda tuli bamukwano obugoye nnina ebirabo nnina yazaalidde mu ddwaliro lya kabi namukyaliddeko naye abasawo ne baadi bayizinga ti ate baadi bakyakola ki bakyamukolako nga yeetaaga litono time nenja kuba mu visitinga very soon yes okay ensonga nti fufuga yaddeho omwana namuyita Museveni tolowooza muno ali
mubadibwe atenga advantage every mtu munsi wa debo kuba ne cha aspiring form 7 ya jola full figure yali awe mulamunzi na yenali enchifufu katude presidential advisor ina abantu abamuliramu lwaki nga watu abubudde nane nyingo mwana we 7 isa problem abantu bayita abana obamala abayita Clinton just because aziko mchi mukati so ekijijali obanga dala mutima mbise 7 zimuita 7 kwai mama wa mchi Upon them, or we are told, never will have a fancy power. What is important about it?